politics tumufuna mulwa lero. Politics tukugamba, you cannot solve politics with the short term strategies. Yateko kubela long term. Nti omwana omuwala akweka olubuto. Na yambala na alusiba na akolachi. But eventually olubuto luvayo. Nirumula kaya nti nsonga yazi kuwasa kaya. Yes. Ero mukazi aboku mirirani. Webasho kumubu uri nti muwala wali lubuto. Ero wange. Wange kwa kwa kakati atoke kulianga agamba. Kale raba. Omukazi kundi yangamba ni mufuma. Baba amu labada. Ngadi raba lezi. Bebaso kukulu leta. Yes. Bebaso kukubu ya timuwala wa adilubutu. Buwa achila batuta. Ejo kuhi. Omwana kubata zala maka. Ategele kika. Uluwa achi ategele kika. One. Omwana kubata zala maka mbatunuri. Ainzo kubanga imugeza alimu mfamile yangu. Hey. Ainzo kubanga imusiru alimu. Ainzo kubanga imugaga alimu. Ainzo kubanga yesirana. Bora ba isusa magezi mukebe zidi ni e. Kuvanga mikisa je mizimu je wamu. Bweji ya okugabe mikisa yeji muvuka. Atenge je wabweji muvani. Na asirani. Nugeti bagundi bonna bagezi unu yiye vao. Ataba kaza abumula bagumunyo. Omukazi ategera ndi mwana si wawe. Na asirani. Na yefu abaganda. Omuganda tabugira tagamba mukazi we. Mwana mutwale je wamuzara. Mudame tomulekamu. Omuchambuja, yes. Nenga tumugambe mtu wala. Kubanga bajia kubuza, na weleza jyo, awabate iso kujia kwa museve. Ntiru wako kono natasani. Nimba kanti, do you know? Tijifu museve, muko libi ntuki nive muko. The public will know that museve has gone, because he cannot even prevail over his family members. So a man who cannot control his family affairs, bie mumu kola kubweru wako, bie okola sezala ubibinyo, yali badda kwasa omupesa damu ya salaba sale kubanga gwe olaga Museveni ngata inaji ngata ina makubwa kubaye rwaboga akimenyi ananzi yakumwalawe asobole chogera ati natabukana yakamushira mukomere mirundi yebizi ngalete fujo kati azaba muri tibachi choga mata muteka kone mukomera ii amusibira wa musitete house ah ye musibira kuselena namuteka kanda usarisi ro fujo kakati mmoje muchimanyi zembanchi manyi nti omufabaganda batukamu ti abana bonna bateke mu basebe biki ebimyo nze nakigana ewafu lwaki nabagamba nti muba mu mwana atali wa mirundi nalinda mirundi nafa saga tamujawo kwega ya wangu dolutari ewafu nabigana bishi wa mirundi okufa hey nabagana baganda bagopesa bebi hey anti okusibira bwe nti chabu wangu omukazi wa gambira nti yoto musiba Nabe ligi ba muzala ni bagamba kubaba musanga kuruzi. Na baganti abakazi bana ba alero bagezi. Abakazi ba kazi ba ruwa alero. Fa baganda tukugamba. Ti mvunze manyibwa mugenyi. Mvunze rumu omuto. Manyibwa mugenyi. Ya kebede bigere. Aha. Kakati omusajja ajja n'agandi mukamirundi namwendako. Naye emyezi ye namwendera mugira bikajejo. Kati bali banyina ne bajja babusa akaana baka bannanga omwana akoze mangu enjala omwana akoze eki bakebera bugere bwe waabwe balabo babwe buli bantu bayina ekintu ekibaawule waffe nasu ebukubira ko nasu fetuina nasu yaffe ena bwe yebaka bwete yes yega lika bwe galisi buli omwajira ero yero kusanga bana bange bonna nge ngato zaabwe zibanyika kusolo n'omusanga nga tayina jizita nga atuina kaliwa Nasu yegalika bwegalisi. Yebaka. Tiyekolona bwete. Abana bayina kibuli family yina. Chekeberera ku. Ati obala anti bana bakaza bagezi ba malaya. Abenda. Boche bakola omwana jira mu busuka ne buki. Ne busitokisi. Gono obumujja mu. Abu mujje mu. Nga tulikutisira je. Bali bamanya. Kati ye muganda man yeta yogera nti omwana oyo si wange. Yuru nti omusajja yakwe nti wali ono omusajja yazaala mukazi w'omwana yagamba nti beriba neyebakidde eringi bali mukolaki bali mutwala naye omwana oyo mumutunuulira nti si wa waka ngayina ebimugjamu kalakita ye akuba nnyo banne abaana abamu ayinza n'okufunyisa bannyina embuto oyo manya si wa muntu mugwenyufu mugwenyufu yamanyi baki mubuulira dda tibano si bannyina
Niwe mbanga muzali wa kumune mama. Kande politics na hivu wali. Nti mu Uganda mubadete mufunangako kuchusa mkulembeze. Hatu kuchifunangako. Elati mkifunangako na omukulembeze abadde mkwanga na asigalamu. Kuchifunangako. Okay. Kakati omukulembeze ba Uganda bonna abadde batema kutemi. Kakati we are going to have a situation where we have a president who can hand over power to another president and nasigala mugwanga. President anachikola. Anachikola. Ngafu tulabanga atachikoli. Ajja kikola kubanga ajja kikola president gana yala bikafunvu bi ajja kikola kakati you don't know what is happening bali abali abali munda bo bakimanyi ndi lwabo nabagulide ekyo obusiru tibwataba lwabo kabanna tashanga muisawo we ndi bo balowoza tulete eteka mu parliament sema ayiye mu parliament bugulaba teri mu parliament ajja kufunga lomuri sekretari sejo you receive parliament abamba la chilekala baje bes na bali mu muja baje bazika wa yali abateka musente kubanga basaji simu 7 mu muro wa basaji abo babwa telling you is not musef ah yali abateka musente wabogo ni group ye yabateka musente anti njimba kwata mba kwata nuru ali mba kupi nijo na bakuba ne kutamali mirundi official ku balika bo ne katakambuza ero lwalira aba yisi ntulu abogo ya singapore za manyi amu yisi agenzo mutima kumukubira erige mutegede ne mutubani wakajija amuyise amuyise kumachamutano bagenzo mutima jibakubira eri kati atumutano wakajiji bwavaya ina munne kwagendo uzemba laba everywhere but I'm warning you if parliament debate mushimanye kuyisha mukamodi simanye biki you not get out abaka ba parliament tebaje kufulu tubafundize ku parliament yao wali wabagendo bajje muba best speaker je kufulu bajje kubazika wao bali bazika try to do it Nyamu informed. Do it. Let anybody bring that stupid amendment. Nichi chichiri mwecho. Andi nkugambi. Bano baje kusoro bagula amangu. Bali we but. Those who have committed atrocities. Yes. Baya kalu kuwamba Museveni. Boba alwoza. Nti Museveni kati mchaisi. Ye modolo yo. Yes. Gwochawa Museveni. Nota mnyanti Museveni. Bachi mutadeko utesi. Gwomchawe boba tulewo. Ngo obote. Ndiyo amini, let me tell you, bumute gende zesha. Amini, nkuburi. Mungaga muka, ani ya kubatuwe kove. Amini. Amini ya retu mzinga na kubatuwe kove. Mutelevu. Amini baya wama msebente wano. Yakume ya wengi ya seka baka mtesa na ajikubira saluti. Mutelevu, na ajikubira saluti. Abaganda ni bamuganti mwana wa Daudi ichwa. Nabana natu. Nebeira bila kivicha 66. Yes. Anti media tekibabu ulira this is the what they play nti fe mu propaganda tukiita penaseya nti mudira omuntu obasa kulifa Islam mudira omukulembeze ne muteka ko buli kibi kyonna government ne fuka ya Museveni nayo noneka buli kimu nolo bangine mbwa inimbwa iri mu Kampala la district maguja peke yake. No government Museveni. Yema kuja. Umbo kabisa. Ichi chani. No government Museveni ya gambi ya baboda mkende mkore. Yari haba ganyi. Na hati gira ntipunimu haba kola chi. Haba kola ramu. Bo, nga ye Museveni ya baganyi ukola ni ye chilo bakola. Haba boda batisi bakola ye chilo. Babadi bakola. Na inga bakola hapo naba baboda. Nga batisi fuko ba manji. Babadi baani. Imi mbujo yuko mbachi. Jaka uwe mpewa nungujibumie Bobi Wine. Never let you go see and but you take out the head of a security company. You don't know anything. Kubanga and Kubuli. The president Yewe Yavala, Namanya, the Boda Ruava Jacoledam. Ye, but more information in Dala, Boba Jifonam, Boda Zadis Corregio sell to the Nazila Banganagi. Kakatam Savinagam of Boda Boda is called in Bo, in Bo, Wumba, Wumba Kabisa, Negam Bumba uniform. Boda uniform ogera kola yendala tusobola obeza amaje bazikola neza police bazikola ni bazi where are you going to understand nti mbu uniform chibi chibi yaje mu Kampala bi kwaya mulira mu bwavu era ababoda bamaze emyaka tebakola yes Museveni abakirizo kola mugende mukole bana boda bazikutte erekeje mu kisigale Awe batangala Museveni binyinyi abo. Anti bamulu anyisa bali muli. Ngachino chola district iri mu Kampala. Bachi amala kuvuka Bobi Wine kawembe. Yavawo. Where did he come from?
Naye naye ati sayina ekyakukola naye balingi kantule nti
bagenda kutekamu nateekemu emizigo olaba ndiyukire egyasoosa okuwamu sabuli nseebala infiltration security ekolera ku infiltration lwaki nze mbakwata obutambi nejjo baayogera baali boogera nga bagamba nebaweereza message nembaga nti ekyanatasa kifu nembalaga gundi yonna yonna jo era baali boogera nembaga nti mugamba buli don't waste time on olwabwe ogwo Museveni akkirize oba abalangira be Bungereza basalawo okuleka obulangira ne bagenda mu America bafuuke ordinary mu muleke lwabwe ogwo mukiteeke mu mawulire lwabwe ogwo aveeyo yeesimbewo kubanga tayagala mukozi naye alekeraawo okwonoona mukozi ku TV na biki ebyo bitwisi byakola bya lwabwe ogwo yabiteekamu ne banne era babadde babikola nga nsereka aleeta ekiteeso eky'obusiru mwe yafiiridde ensereko ate yafudde bamutuuzizza embizi nsereko yatunze embizi yafudde olaba nanga abadde antaje ti nsereko gyawo tinebyetwogera ku leediyo babitwala yi yafudde what the government has done ababadde batreating ebyobusiru nga babiwayiza mu 17 ate yakitegedda zaawo sedition yabadde akulira lwabwe ogwo nga tamanyi yabadde kikola tekitegedde lwabwe ogwo gwakolera yabadde akuba mukozi ku twits naye nabaweereza omusajja n'agamba nti it means this man is in this room nti gweti omuzimu gwo guli awo yes bagaye nti mwendi mu room meeting yayimiriddemu how do I if I can get this system gamba kwatidde emyaka musanvu baleeta abayizi nebaleeta ki nebaleeta ki how can security forces fail to infiltrate kakati kankubuuliza bodaboda bagibbiramu lwa mobility nti eyangu wokubula bwe banatandika okukwata nabulidde nenanga ngaga nti ebiso kankubuuze ekiso kyonna mu buganda olinga atambula nejambiya mu buganda agiteekako ekyayi nokulaga nti yaddembe terina buzibu yes weni kakati enanga omutwe guli mukyo ani enanga obasa ati ewange kubanga anti kankubuulire if the enemy forces you to do something kitegeeza where will you end ebijambiya mu uganda bingi nnyo where did the ebijambiya e rwanda waliyo ebijambiya naye before bino ebijambiya bye baatema e rwanda byali encouraged kabuga yabigula buguzi ne rediyo ye netandika okuya abasajja abatuusa abaali bawasiza abahutu n'abahutu baabatema lwaki era nabagamba nti nze nali e rwanda mu lutalo naye mbagamba nti president kagame is unfair president kagame is unfair because if he was in rwanda and they were told that the hutus who married tutsi women should kill them kagame would have killed them not because yali told omuloza ti omuhutu yali awasiriza mukazi womutuusi yali tamwagala it was order joino muta gwogenda niba abatabo kinkubuulira nti abakatuliki bafaaza bayitanga abatuusi nebabatta bafaaza benyini yes abakristo the only religion that did not kill each other basiraamu era okumanya kagame musajja mugezi nnyo nabaga nti kagame yabakola ebintu bibiri kagame yateekawo ennyonyi eyo when you're a small country you can expand your country by airline iye tebagibbangakatabo yakola kyakubiri kagame n'addira amazike mountain gorillas gali mu uganda naye tebagalabirira aba uganda n'agawa ebbere n'oluguudo olugendayo n'alukola e rwanda mountain gorillas weba baziranga mu europe n'amerika baziyita ze rwanda mu uganda zikomawo kupama nakwebaba rwanda yeziwa emmere n'oluguudo olugendayo ewindi olwa uganda teruliiwo baluba how do you expect that the minority Tutsi in Rwanda have maintained security? How do you explain that the Israelis are surrounded by hostile Arabs? They have survived since 1947. Intelligence.
nemwe abadde tribalism nemujiteka mu intelligence omwana wagundi omwana wagundi nembasomba bonani balita noleta giso giso nakapichupi parara parara nagenda benyama naba nabububizi nakwana bakazi baba. What type of security is this? Tekine shonga. Ati chengkubuza. Gisa ketatia. Nga mumu anjula nemu publiki. Njono ye mukesi wa. Gisa wafajaba buzo. No, ulite nkono vizimi tui. What type of security is this? Giso tajina kumanyibwa. Kakati babana haba batuza bantu migwa. Mumu yinendi. Nga nemi kwa jivau. Inongo, inongo, inongo. Evi so, evi si, evi. Where will you end? Because, let us ask. If a spouse kills a husband, abomukaza somusaji, embaga zika nokubera ho. Zigenda maso. Why? Bafunya bizibu byabo. Enyinyi bwegwa, zinyinya ngokatondo. Naye bajinonya, chumani ira ya buddeki. Kiki kya jivulide. Netu iza kutya wonyonyi. Embunza te kutemya ko kigere. Nje biso, embunza ne kutemya ko kigere. No. Oyizo kati kigere kinsuse. Are we going to send kakati abakazi? Waliwa mkazi wa mwita Bobin. Bobin ya sala kubwa ufusajja. Mu America, buwezi. Hela, nichingira ni mkwoni. Bobin, with the kitchen knife. Kati are we going to say in America, nti, obuambi. Obuambi, tibujemu bantu. Tosobola. Aba America, nanga, enu polisi, fo, teina mitwe. Tema ina mitwe mwoni. Singana nalimu wa polisi, naliba kubira imba mwana umwe. Na ina baso nyo. Niba kubira imba mwana umwe. Kubanga kamba mwoni. In America, aba America bali chivakakasa. Nti abangeza chivajia kuta. Aba America bali wazanti abangeza chivajia kuta. Okuta mu America? Mu America. Nga baba gobi. 1777. After declaring independence. What the Americans did, they said every American must be armed. Ndiyoma ito kukupela ni mundu. Ngoo ukule inibe yako ze. Okuelu anaku. Kakati. Nikiteke wame teka liya Amerika. Ntibuli mtu wa vera na chi. Ne mundu. E mundu ze mula babasi kuna maduka. Mbuchiri wali ya maduka ke mundu. Yes. Wali wame bache banonya. Oje ya misizanga kurimino. Oba mbutufu. Oba mbutufu. Because it is right. Buli mtu ya namu Amerika ino kubade mundu. Chiteke mbutufu. If you want. But do they misuse those guns? Chibabuza choka. Lewa nubawulina. Habata abantu emundu ziti dembantu. Tuko na masasi, walabi ya huku sasi jibatu unda. Haa, walabi ya huku. Wali yomu jira, nibatu wala yu sabiti. Have you seen, niti amasasi, uloku wa Uganda kola amasasi, ama gundi, nika funumi yeyo. Integrity of these people, abali yu, sent companies ezizi kuba. Mwumula wazati jetu kubida sende ama kambuni yako kubwa sende. Ama kambuni yako biyuma vyerere. Duwakite wako wako sende na wajana zomu Uganda. Nibafuno bugagu. Henga wanumu Uganda mwaga amba. Tenyeji jibali batumio kuchuma sende jibazi kubida. Yachia lako na irandani. Neletumi kukuchua mbili. No. Mamuri baga gula. Kakati that's where the issue is. Ti omusajja omumu wa America. Bamu kwata ni mundu revolver. Ngeri muka yumba kenkoko. Na hapa ganti hapa. Eteka di America li gambati. Eteka di America li ganti. Uli mundu wa iloku veda ni mundu. Na yegu wajijawa. Nga singu li mduka. Yeta yaya kala jikosi kuba zibera nerikodis. Emundu yu yorawa. Mwiba ya fulumize sasi. Habamba kanti jifuke emu. Nibu jifuka mwe yogera. Tumala baka tumba amala kwa arondebi soso nkoli. Akafikiti kabukidi. Akafikiti. Akafikiti. Nikagamba mbu aronze vya wereri. Nemundu ezewe wezi chosivino. Akafikiti. Akafikiti. Nibu fulu wikitalu. Sebo wa, simanyibondi kwa ira. Mwinama kwa mwasuma wa mkulubia. Misele sensi mwamusuma yote. Nikoku wa mbukide. Aronze vya wereri. Kwa ne mundu sebo ziri.
obufeketi obwamawulire butalina magezi ogenda nakawulire nga kwogera kuwukule gwatasoma international relations gweyogere kuwukule nigwe nokwogerere sawa namba nivuga nti jako nze nina bwemba mu motoka yange ekyanyama siriwe niwemba mu takisi zange bazijjako omugwagwa tayogera omugwagwa mujjako nokuyogera byobusirusirusiru kakati ebisoso nkola ebyo bifuka mubyogera nkugamba tiyabironda tiyabategeera emundu bagikola eyogera irivas in many cases in Uganda soldiers don't kill people ebani abatabantu no emundu bakugamba nti emundu yemu eyataka wesi eyata kirumira eyata kigunda eyata kigunda which means oliti bamukwata bakate bano bakwata nkugambye nti emundu zino eza gavumenti tezita bantu in fact the soldiers and the policemen these bana abakuuma wano zibensinga okutya bano abasecurity kubati mumanyina gye babajja nababuuza ti omusajja ono eyakubye omusajja ku supermarket namukuba esasi nti kubamuvumye ti mu famire yo temuli bamumukagga it cannot happen bw'oba okola mu supermarket bakutraininga ti bano bagenda kugula ebintu bingi ng'obiraba nababuuza nti abavubuka bakola mu looji bakwata abawala bakola mu looji lwaki naye tebalaba nga bayingiza yes tekiba kikyo what if omusuubuzi atunda esaati ng'eno lwaki yagireka wagitunde abayambala bulungi omutima gwe gumugamba nti yakireese kukolaki kukitunda what about omukinjaji omukinjaji ayinza okubala ennyama nga kiro emusaze n'agamba musekula ebinyeebwa ewuwe naye ng'ava ku nnyama yes amaze okubala nti bw'alyako bw'ajjako kiro bbiri ayongera kukolaki kugwa kakati emundu eyo gy'olaba abasajja oyo omusajja nabagamba singa mulina abasoma psychology mwaligenze mu makaage nemubuuza abasajja abo gye bakola abasecurity abo tebabawa ssente tusasula ono era bw'oba oli mugagga ng'olina ssente ngaffe omuserikale oyo muweezize bakama be tebamuwa ssente tebabawa n'asirawo yena naa n'omusanga nga nimukazi ekyokubiri abasirikale abo ebimundu byabwe bifu mugambe nti okubeera mulimu mu bbanka kubanga amasasi bagula magule kyogamba nti kiba kifu kubaolidde abo abasekyuriti ku kyobola babatta most of the guns temuba masasi biba bikadde era kyobulaba eyeekalakala mu ttaala teyeekweka bamulabe tainti waali bati scaring ekyokubiri nti gwe tunulya mu bitundu byonna when I stand at Zana olweggulu ndaba emmotoka ezijjamu abo abasekyurika ne batambula bayitirivu what does it mean it means that the ordinary Ugandan is fierce to kill tebasobola kutta bantu that's why they hire to kill somebody to kill for them bo tebasobola nze ekirombeera bweru olulagala lwasuze bweru olulagala lwali lwamuliraano wange nga lwenyenja bweru katikatindabanga waliwo awalampa ekikomera nebwama tunonya n'abokutta ne babula naye ona nereere tunonya n'embwa eyeyisawo ngikuba esasi naye ona nere nembwama ne bwakyandaba ogenda okukamera nga lulagala lwamuliraano lwerukuba lifureke naye nga muliiza akigwemu ngaiza agwe munda mwembwama nenga kati nkubawa nkuba mutwe lulagala lwansuzaawo but many people fear to kill so I'm explaining the issue of insecurity nti when you are commenting you people believe nti emundu mubantu nyingi abantu ba Uganda batya emundu what you don't know abaganda balina emundu mpitirivu bw'osoma akatabo kange ebyafaayo bya Buganda ne bafunda ne Sserwajja Okota butabo bwa Luganda mu Sserwajja Okota nkunyumiza nti Kapitaani ne Lugadi gyajjama aze kuba mwanga nga bwe bajja okukuba Gaddafi Lugadi yali awandiisa abaserikale ebikumi ebiri okulumba mwanga bwe bababuulira nti mugenda kulumba kabaka wa Buganda omutemu atta abasomi eyassa abasomi eyatta ebisomba waliyo ata nti gaakomawo bwe gagenda okwambala tegadda lwaki mwanga baali bamutya ne bamanya nti musajja mukambwe era Lugadi yajja n'omuzinga gwa tirale
era muntalo ze dini abakatuliki baagamba waliwo musajja nga mukatuliki naye nga mukunywa omwenge muyitirivu mpulidde olwaleero mbakubidde akatambi olwaleero ng'omusajja omwaga nti nina bamweyana omusajja agambye tinasoma ebyafa bya Buganda mu busamize waliwo bamweyana anywa walagi anywa enjaga akolaki mulaba nga mutamiro ye mulalu bamweyana iwabalalu mujjajja bam bamweyana yambala kanzu walaba pasa kiganda nga ayina ekanzu yakutula dini ekutiya ayina akasabo ka kaluleetera ye alya bisasiro anywa njaga newalagi anti kyenkubulira nti agabanga muganda gandi ye bamweyana mpulidde maani ng'ayogera abeera n'enkufiira ya mukeeka naga nti musajja byonna abiyina musajja agambye ayina pasta mulokola ayina ne mukazi we mulokole naye nga ebya buganda abikolaki abitegeera kakati nkubuulira nti abaganda lugadi bwe yatuuka wamuwanga yali asala ejjinja ku kiyira muwanga yali amaze okuwa oda temulaba omuzungu avaawo temulaba omuzungu asala wano kakati gavana de aladisi wa buganda ebusoga bamwitanga wakooli wakooli n'alagira abantu temukkiriza omuzungu okukolaki okuyitawo amaato amanene gonna ne bagajjawo kubanda baga nti abasoga bebasooka okukola amaato okuteeka eryato ku nnyanja musoga kakati obwana obuto bujja buzannye naki n'obwato bwabwo amaato amanene bagagobyewo n'abasajja abakulu lugadi yakwata kaato k'abaana teyavuga abaana olwalaba omuzungu ne badduka n'ayingira buganda naye mwanga yabuuza wakooli nti naye wabaddewa abasoga bannabe baleka okukuuma ennyanja mwanga yabasala lugadi n'ayingira buganda muteesa n'amugamba nti genda osule nnakivubo mwanga gondi kapitaani lugadi n'agamba nti sisula nnakivubo numbireyo najja kampala mukadde mwanga namugamba nti vaako n'agaana naye bwe yagenda okulaba mwanga lugadi agenda okulaba mwanga yagenda emirundi eki ogwasooka abanywi b'enjaga bamugoba 1989 abavubuka abanywi b'enjaga abanuupu baaliwo bagoba aliko yali akulembeddwamu ne bandi y'abanuupi n'ebyuma ne babyona n'addayo ogwokubiri mugundi ne bamu omusajja abamuyita omusajja yali akiikirira Masaka Buddu yali amubyesosi lugadi agenda okuwulira ng'awulira emundu ebogolwa baganda tukuyita kubogolwa okubogolwa emundu ebogolwa mumugita kwekintu lugadi n'adduka lyakwata kisenge nga buli muganda yenna ali mu lukiiko ayina emundu abakristaayo balina n'abaki n'abakatoliki kakati mwanga lugadi yagenda ku mulundi gwakumeka gwakusatu mwanga aba ateekako omukono bwati ateekako kidooti bwati abasajja abayaayi ne baleekana abanu abakulisayo abangereza battibwe abangereza battibwe mwanga gondi n'atema lugadi akunyumiza buganda yagamba nti natuli ababaka b'olukiiko nga buli omu ayina emmundu but what did the bazungu do to disarm baganda they brought gun tax emmundu baziteekako ki omusolo omuganda emundu emundu kiva mu kigambo kya luswayiri ekibundubundu ekibundubundu means ebbule ekintu ekikanga abantu ekibundubundu abasirikale bo bagiyita sira bunduki egundi omuganda aguyita mugemera wala kamwa kabi kati wata muteringiyo ti bantu bagenda ne babatega if you want to understand the colonialists solved the problems nga oli mu Africa oli mukulembeze wa Africa study how the colonialists solved the problems nti ono yagamba ti bwe nulatuuka ne ku miguwa n'ogamba bagamba kibule nti agambye nti abakazi abakunama babakwata kuba bakunami what about the kalamajongo who move naked are there replications in Karamoja? We genda abakaramoja bambala akatebe kaabo batula akatebe mu kyaki n'akasuuka gwe binula akasuuka olabe emigwe gye bakubira weyagala kwataano yagala kwataano kakati okulotiwa you control yourself omukaramoja okusukira mu bantu asitukira mu bantu kubalabye omukazi anyirira akunamye mbooko kikumi ku lubuto kakati ntiogona okikontrolinga ati nkugambye nti what I'm explaining nti don't use
undefendable excuses. To when you see people moving with knives, abafara sababu kwa abazungu babikola. Ti abakazi balime kuambala hijabs, bateka mu ebiso. Yes. No, neye abarare ronda biye. Ndi olumbero wakasiri gwanga bagenda kubwa. Stevampis. Natenga kasiri nzena muyamba. Nawe bamuzika. President yarakere bamuzimbire nyumba nachi. Itaka bachali remite. Waluwa ya karo tipa jiva msasuli. Echapa chari chibu zini ni ngambe ya liya kiteleche. Tingira kujuchi sese meru wampa kanku. Ida gamuze ya gobe kumulibu. Nachileta. Na yoma nyente kasiri ya genda mu Amerika. Na ingira mkuma. Nikakava. Akuma. Nikakava. Tio ina metali. Kasiri na jamu ingoye zona. Akuma nikakava. Okutusa kasiri wakani na ya remember half blessed in my body. Maje bali bamutide nonga genda kutesa na itongo. Jwali omutide. Kasiri ye. Ngoba kutesa na singa 10. Anti again itongo na yali wabo wa munju. Kakati itongo yaga mba kasiri gwanga. Nti nja 10 omuliro. Musi yenkulabe. Kozi ye itongo bali bamaze mubolira. Tikasi singa na kasiri gwanga bagenda batta bombi. Itongo te ye ya 10 omuliro na agenda feriali. Kasi ya limu mwoto kari yotu nini tumukuata. Abadi bareki kakukuba kasiri kwa nga masasi. Boba alo uzanti ndo uoza. Itongwa ya ingi deda. Mumotoka. Bate. Be. Bari gami ndi kasiri kwa nga ya bada atesa nani. Ni itongwa. Ate ya libada utu defendi himuselefu. Ya libada afu. Yes. Ne zili masini zizi kemera. Gende hizi la hizi. E hizi la hizi. Gwebali imbe ntuli muselikari. Bakebila batia. Zine. Nkuboli. Bobo ni mkwasi wa mundu. Uwa katifaka kwa nyo kukompyuta. Zino fingertip. Bino tibi kwa labi. Mchitegi rao. No, no mundu wali menye vibabi ya guwako. Kumanga anza wimbabu yinti niteka kwa wali wafu. Bigana. Bigana. When you're using computer mwujikosa nye ngalo. Abalima na abe mundu. Abe mundu wako. Nogena mwujizi na hili. Mundu eno buli lwoje kwate ino upapajo kuyingira munda gobotala. Wasitiru. Ebyuma bya kubyulapo. Igundi wana batanzania bajanga. Baba kiberanga pokwe stocks za mje zina maka jeze kulekako. Eraba ile nebo chiba kozesa. Baina ekyo me kitegera nti ono. Nolukoba runo lwesi. Stocks za yamba na zaachi. Nolukoba runo. Yes. Kakati why do we waste time? Buli mulembe kubera ne crime zizazo. Ne yemwe muri babi. Nimuandike ebinku musimanyi nani sente ne muziba. Nimugenda nimuandike abantu sente muziba. Buli kalulu ne mugula bundi mpya. Bwe twatugenda mu kyoga mu twatu kutusira PTA. President yababuuza benzi zange za PTA zalaga ndiye nguyege za Azilia. But if you go to Ethiopia, abakulembeze ba Afrika nga bakunganyi. Kajambi ya za sila sije zili. Neza wano za abu. Omukoro unuma no kukwane. Wano te wali. Zona za abu la. Bulika mwa kwa kwa. Bulika. Na. Ne pailo jibata demu haba. Jibata demu gulu. Bajitu wala bajikamile mu amata. Baru mapi. Kakati. Teri wano jibata. Ba. Bulichimu. Ensonge no ya president of gamati wano jenize kwa gaga. Hei. Na wakoba jia ingi demu. Yes. Niba mua. Hali kakati. Dola emituaru. Kankuzi. Allegations. Kati kankuvuli. Nti abasajjaba bate gende. Yes. Nti muhozi tabadde muubi bonna. Yes. Kiriza obagana. Tobulyanga ekintu muhozi kyalimu. Ayi ekyobubbi takiriimu. Yes, nakugamba. Ekyokutulugunya kyabeeramu. Tekiri nakyo bakimuwaayiriza. Nakugamba ti alibeera bishop mwekereza ery'abasodokisi awasa. Alibeera bishop tawasa. Tawasa. Alibeera faza awasa. This young man has been under the total guidance of his father. Abantu kwa ya abako kafuru wa somba abako mebali tido Museveni yechizimu kasta family yegazie. Once the family expands in Africa you cannot hold the power. Wali wafatwa jaku wa saba wala ngapoba jaku power yes. Nde baka ngensi baka ngensi ni wajijioka. Yes. Where do you find somebody who thinks that emuko can succeed his father in law? Tikiri nyumu nsi. Kakati nkubuli ya. Nti katonda agenze na yamba musef, familia yamba musefe ni yabe inomu kisa. Batu gamba, yobu fuzi, ulutalu, uo, ne business, are determined by Iraq.
Mukisa. Family ya Museveni ni Mukisa kota la bawa. Ti Museveni 1980 could not be considered as a future president. Chaiti kisoboka. Ewafu wa yomu sanya hamuita kayongo. Yeje na agamba tata wangi na mugamba. Mirundi nkubulizi. Ndebi ya kasaji ya masaka nga kogira. Kasaji ya katono kweka. Eka joku fuga Uganda. Mirundi ya kupa kayongo emisili. Semogeli ya gano kufuga yafuge. Yafuge. But kayongo had politiki tediani. Museveni. Nebaka ndi wadu waluwa politician ya mukazi. Mu 1980. Ya gama ndi Museveni kufuge guanga mfumbiru embua. But she served the under Museveni's government. In politics, there is nobody who is tall enough to see the future. Museveni, walua wetuwaru uoleza, ntiba mumaze. Paulo Mwanga wambi government. Mutemualava. Paulo Mwanga wamalo kuwamba government. Yariye amazoku weblandinga. Aline semuogere. Aline mayanja ankanji. Aline abaganda bo, na. Aba kute. Embotu zaapu ganga. Waluwe nyumbe ni museta usinga Mwanga wakera kulia. Wamu kuisa. Hii. Bari bachimaze. Mwanguru techi agale na bataba antu. Chicheche achibajamu hati. Anti kwa orubajie kwa obote. Musebe ni yademe la mwusiko. Atiba nubokele ukurane beja kwa Mwanga. But Mwanga hadiribulande di imu selefu. Bakule nsobi. Mwanga hadiribulande di imu selefu. Elala wa Musebe ni. Ye mpiso kisibaka. Ila mwanabu nita nibajia mpiso. Nibakiza government ya obote. Yes. Musebe ni nasigara yebu etu. Ejitikiza Museveni ya lea ya kalabu yinzi. Uwa mkisa. Ati tebali itapasajia ba maria mungu ni bako mungu nyerele na intesa kanya nazi kopa. Intesa kanya zari zina kubira wa. Na baka ndi intesa kanya zaso uka. Mwite fayu zari chiwoko. Bari ita wisike ni bari zanevi intu vingi. Nangu wisike na nyuako. Zari ya kule mbira government yoke lulutua. Bari pa mwita major good doctor kwea. Ona kugambi nti tamale we bali kulaba chintu cha nsereko nze chigozi nansa. Kakati nkubulira. Ne nkugamba nti era basemogere bafiramu. Museveni agenda kuwata government kabasemogere bakapatives. Yes. Na abaleta ti baiti basona na kunyonyola. Era Museveni yali asiga doye kabwa na munigina. Ensi yatandika kuvuya Museveni nga ye savior. People did not look what Museveni used to back away. Nti mukomunisti nti muchi. Muhozi ya shika demu government ya kitawe atari kubala. Ni ya Museveni ati ya jana bata trade in every anti nkuburi ni kezo kwali si. Kakati bano che wako ze HIV. Ntipobe mama zao kutegira. Ti government ya genda kusufutinga. Bata aliso ukweti kula. Kupo msango kwa organize. Tebakizi wakufuna usiga la kweru. Pagenda baku wata. Kakati beti kula banaba kwa tebachimanyi. Ti by the time unaba kwa watu ndire takedo tiyalina mu. Ni ya funye senti. Asi chie nkubulidanti pa mweti kuri ya kucha nye sereko. Mbano ti vana tegira. Bogende ulaya. Omusajia yuzo kukugama na mwenye miyamu yembi. Muduka fumuno. Yes. Obamu na Uganda. Na ganti mpo mkuku kuno. Yaku immigration ya gala pa kuwate ninja. Kagoloza muno. Kumbe si muno. Ya haa. Katiba naba kwa lepo yabu. Eyobu tategira. Politics. Naba kubwa yite politics. Elazi ba mayanja ambe unyisa. Mi Museveni cannot humiliate me. Mayanja Museja loya mgundi ifu. I understand. Sabara kubwa wansi wa naba kubwa. Even me Museveni cannot put me under naba kubwa. Sake ndi wange ni netu ulira. Naba kubwa taina kusama. Ndi ngeende mu president's office. Nga mutabani wa kajiji. Mutabani wa kajiji na yaso ulo kumfuga. Mutabani wa kajiji. Naba kubwa. Ono mkukwe nalaba nga yambali inga tuyarumwa. Nga nzeni Museja mkaka ntiba mfuge bano. Naba kwa sobi chiji ya koza. I went home. Anti kienkubulira. Ntiba soka ni wako la magezi gabo. Yes. Mwete mwichi manyi. Nabaka anti umusajja ayomba ni mkazi wene beku bangabana chiba manyi. Yes. Toiza kuteke rechibaruanyisa. Kakati badi habari mkapumenti badu wabogo. Wabogo ya simba kapumenti. Mkapumenti munu. E yaba tumweba zobo kate wakati. Boka feru wanyo. Waka kamba. Wakula kapumenti nibuba. Nga Museveni habutunu uliti. Kakati, what we are seeing is a spillover from government. Dobe iti kula katiba, naba kuba tewa naba kutekera. Naba gamba, the question is, before you move against Biencha, Biencha is raising an issue. Yes. You paid a non-existing land road in Bunyoro. Called Namuli. Where is Namuli? Tali yo. Kakati tudeva kukahambia mumawiri yeka hawege njini. Yes. Nti. Basa sula bilioni zikunane kisi singichi.
citizens nze nzi ya kwenjina basa sura namukekera namukekera alimu emirundi nga 10 ne basa sura kubanga Museveni center you never yala Museveni bayala abayala bayina tayina chajja kola biye cha bamujjamu kwagala kubba anti yebye cha bakubuza kubanga Museveni yatekawo a fund a compensation fund to start in Bunyoro. That's why most of the heads of that land commission have been Banyoro. Nyaka yisiki kitegeza nti omulindwa obache nasaba Katonda akimpadde ye nakayisiki nyaka yisiki kitegeza ti nyina wabawe yali taloza nti mutabani wajja kuwasa naye namuwomukazi ye nyaka yisiki kyekitegeza mu Lunyoro nyaka yisiki kakati onu byenkya nyaka yisiki waliwo nono webirevu omuntu yeka omuganda mayanji wasi mayanji ankanji ne omulangira mawanda bibabaddeko mweyo gundi mulandi komisho mawanda bwebamugamba nti enogena mu parliament bakubuuza ebibuuzo yakirekawo izalu kantireke mi izeliyo muganda nagawo sija obwene buno ngabubuuzani mye tukotu kuguchi kakati na bakobe chamu kwa sada dole nti landi commission yagabanga ittaka yes. Kakati ya Museveni yatunulyanga nti ba mlimbanga nti waliwo investor yagala ittaka land bonanza yes. Kakati gwe boba yagala ettaka lya government what do you do boba yagala ettaka lya government gwe identify land weri boba ya police ni boba ya ni ya government kakati bo mara jifuna bali baddamu bajita no objection reply tetulietaga musobolo likozesa ono wala ni commission si atandikirwako yes. O abagaga katolaba sudiru yali atwala ekisawe cyane ngo tumwibaze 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 kashoje kuba yakukwatira bade bakuba babatire wano baka yakati yese bafunze ko yes nyamu happy ndi tubade tubagamba akati obubi bubalemeredde obusuma bye mubi mangala bisula omanya omuntu wenyonyi omuntu atika ebintu nga takaenda akakobwera bwatuka kwemeredde twala kirana yaze buli kintu kyo nabiyiwawo kati baduka baduka na ujozi wako obusuma buba munyako obusuma kati basula we bintu baduka yes mwabanga tulaba mwali mtu itaba siri mwali mtu hoza hapa atuala sawi hati kakati nkuburi sudiri lea atuali somero ekisawi che somero eje kololo nebachite gani baka buli hindi ona alupo au ya alupo na ya ito kompita nde nafune itakari ya nategera tibaga la kuzimba wo institute nengula wakati na institute wa ina bajite alupa na agende wa president minister your son wants to steal your rupu na linchu mwishu ingizu saka kabuli akanuka kagundi yako president nangama nengula nariswara na ba msawa nye mamba wali wababia bisambi biende na itu na millions of dollars bili I sold it wali sawa mulandi commission nari sawa mulandi commission nga mazo kutege ila ntipake ila ko tipasa wala kuzimba wonga ngayi nanti makati ako kwa mwendo nintwe wakonga kawala kala kana nono mkaza alupo yali wa mbaba zenyo alupo yali wa mbaba zenyo nani regamu yawa sana story ni rani yes I stole it niko walifuna mateika so aliko so dalukwe mkazi kwa alupo kakati manu lwa hila kwa bateka mu bateka mu msomesa mbuye nanyi ni uo akili mingeo ningende wafu uri ayanga ketala ne bimusiyaga ne mukazi wene bimusiyaga ne bimusiyaga ne bimusiyaga ne batuka byasi ago musajja ne nyuma ne yabika ne bisiyaga mukazi wenga tibigenda watufu bisiyaga bisiyaga ne batuka mune twale takalia ne bitunda million za dollar pisa inemba kuba alipo ne muenda nemba kuba era mundi yakiteka mundi yakolatia mundi yateka mu oyo odisa jin ndi na beta nababukete ne bakikuba nze nabagamba nti mwe embwe bwe muba mubage nti enzibe embwe ne gye kombe ku musayi ko diba mujongera ne nyama kuba bwe mujikuba ejja kubogola abantu bategere nti ebogolera ki waliwo ekiriwo bwe mba nange ebyo yako mukandikire kubanja bakubamba mulewo bakute nze enzibe musito ne oliwo abeti sebisambi byente nze sijja kufuna yo kandi kubanga mu government yawe oyina okubeera hunting dog oyina okubeera and European commander oyina okubanga oli mu lugosi oba oli kabina oli mu bikoyi ne bakanyuka kasasiro kakati baba yina omukole ekintu kyebagala okukola ne bakuyita ne bajjazi y'obujoze y'okubiri ndi kakati sempijja bamukuba nti yetezeza mwako ne bamutwala mu parliament ne mulwani
kati ali mzingo ningalabie kakati kubuli kati wabante za mawako nita sempi jeti wabante ngani kuchimaye uwe kani ukole kitimia jima ya homo bom tayimbo benyon bila sidi narisi mutide champwanzi kakati mkulu tabu kakati mkugamu ya wabanaba kova bachitegele tinbanamu kanza wivali namu kanza yali akulia no kuzimba ebizibe mu polisi yes. Kakati ba namu kanza tibategera kuba beti kamya e. Ndi boba ali ba beti kamya bali ku pad egendo kusula mu 7 basikale wo yes. Ngabuli kizibu kyo nabaki wairizani yes. Ndi amini ya wairizo obote Paulo mwanga yali wairizo obote Paulo mwanga yali azimba UPC Buganda yakwate nsonga 17 nazi wobote namini yakwate nsonga 17 nazi wani kakati ekibakoze obubi embeera eri mu ggwanga Museveni si wakudduka Museveni wakubeerawo kakati Museveni kakati yiso ekyokubiri Museveni kyayina mubasika atasobola kuba mukoddomi we kubanga mukoddomi we nkubuulidde nabagambye abasajja nebagambye nti look at one thing Museveni is a selfish situation Museveni must die here revolutionaries nibo bana mutwara tenga ku asobola mugabe mugabe ali ugondi ki baje mugabe yaduka gadafi yaduka atina bagambi ndimutulire gundi siadi bale siadi bale mukimwe nti Somalia ali nsi amanyi nyo nga ne sukali tumugula mugundi Somalia ba Ethiopia ne jiteka kutaka yali etuka mu Addis Ababa abatasa ne bawereza tanka ne Somalia siadi bale yali kata jononye kajono mukulembeze alinga ngo engo bwekwatibwa mu kyuma ne yeruma nga tevaawo ewanduli eddiba lya yamalusu teda mutelida mukola engete eddiba lyayo kubanga limwagala ete kale ye yategeera anti eddiba limwagala erida kakati bano banabakoba they are paying for what they did longo time ago nti buli olaba omuntu ali wadde sirimu abati yamufunye gulo sebola sirimu means you are suffering from what you did 10 years ago. President wa chiyaji ya kabantunga. Anti bagezi, omubia inomu zindalo taku hatika. Omubia omubi katiboba aliba manyi, baine nkola yao. Puriemputi, temujemwani, katimujemu kwenoro kuba, katijamwani, mujemu biencha. Public hiyo negende kwani kunaba koba kubyencha mubiri kimucho nabi yencho okutusole letuli baka obusajja bwa mauli bwa baka aka monitor olaba wa monitor yagambi mbo musajja amaze mu ezire myaka 2 mu ebiri omusomiyeko namusomiyeko omusajja yatomu abantu ate ko bamwogera yiyeta ba mirindi yibata yiyeta ba mirindi yali ne sanyu katulamu yes ne batachikana ngoma mwogera mwogera bufuntu lenta mu kwa monitor maniki for 20 years without to kill yali sana na kufua be ya anti basala amagezi katulamu yategera nti bamwongera ko musango guno ogwa ba mirindi omusajja yomu abantu basatu aba abantu namu bwe yasindi ko musajja okuta kijana ngoma yes mu hotel ya Fort Bottom yabasanga yagenda kunyo mwenge nasanga ba mirundi ba mirindi kozi ba omusajja oyo yali ADC wa mugisha muntu nabula mu majenga majeka mumanyi ame commander for 9 years nga ADC obabate bakumanyi kati oyo omusajja te yali sekwolwo yali tegedde nti abantu bakoze eki bamutegedde wabula katulamu yali akoze embaga nga waliyo n'embuzi babe amuwe ne sente yadi tukiru yali talina magezi kati bamirindi ne bategeera nti omusajja ono yasse kakwe the day we saw him first of all he deserted the army he is a highway robber and a killer how come that by the time the day he was in the Fort Bottom Kijana ngoma nibamuzira ruwingako kati bwe bamuzira ruwingako ono naye agalo kutto bujulizi kati ulamu namusindi kabate ba mirindi abamulaba kati bwe che baka monitor mufude nyo tani that newspaper into a toilet paper producing factory because these are facts simi ya kabiri che bamusiba myaka 2 bwe bibi ante bamuvunana bali bana bakuta kakati lwa kubanti kajabago yafa bali baganda ndiwe kadokozi ni makerere era bwe bali babatta basoka ne batta abane makerere ne batta bano nga bali mu omuwala omuwala bamukubanya amasasi attention y'abantu ede kwani kuchino kuchino kakati ateka tulamu nayagala toyo musajja ono
The man went to Rwanda. The man went to Rwanda and contacted Mayombo. Mayombo called me. Nangama ndio msajja ali Rwanda ankubide simu. Neze iyo wafe mugundi mu office yangu. Na ino lupapulanga pali wisa voice. Na inyumia. Mayombo yusto kutu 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 Nakakanti umoa nono, na hii salatu yambi. Sali waluani la mungu ganda. Sali wali mungu, mayu kwa mjee kaba kumi ya kumi. Katikiru wa mungu ganda kumi wa bambu. Saba gamba,